Omukyala Juliet Zawedde. Ekisooka, let us clear the air. Yes. Is the story current oba yadda? It is current. As current as when? It is 9 hours ago. Kale, tugende mu maaso. Kakati omukyala Juliet Zawedde yadde agenze Miami. Miami. Miami, ng'agenze eyo n'omulwadde yadde amututte. N'omulwadde yagendeddeko? Yadde agendeddeko, naye teyabaddewo. Simanyi oba Bushoke naye yabaddeko, naye kati omujjanjabi n'asigala waka yekka, n'abeera bored. Ndowooza nange akaneetolemu, waliwo yadde afunye ndowooza ka gig awo mu kabaalabaala awo, n'agenda akubeekubemu, ne bamwokya ebbaasa. Ebbaasa eyo yasubliminze. Kusubliminga kutya? Sublimation is a chemical reaction of conversion from solid to air. Well, from solid from solid to air. Yene esimu eri wano kati. Eh. Ogenda tulako kati eri, it is air. It has sublimed. Basa ya sublime. Omujjanjabi ne mukyankalanyamu. Kuba ndowooza yadde alina pulaani ya kasente ke yadde afuna. Ndowooza naye maama Teta yadde alina okufunako. N'agamba naye badde bamubbala, badde abawala nga bataano, ne bagayo banga omu babiri. Naga tugende ekanze bino bintabe, tugende tukole ki? Nkooye wano. Nkooye wano, tugende tu. Ng'ebbaasa bagibbye oba baziridde? Kata tutegedde engeri gye yabaddemu. Oba waliwo yagikukumbye, oba yakoze etyo, oba I don't know, yabuze. Omukulu naga tugende. Kajjukire wa Juliet Zawedde. Waliyo ebintu bino wammanga. Eriyo ebbaala ssatu. Emu eri mu basement, emu eri ground floor, endala eri waggulu. Bw'oba eriko kamera mu buli room, kuva mu basement wansi. Abaana basula waggulu. Alina abaana babiri. Basula ku level eya waggulu. Eno wansi mu basement, bano gye badde batera okupoyera ba Kamiiri, gye barekodinga n'ebintu byabwe. Gye basula. Ah, ndowooza simanyi. Ka video ketera bya pool table, eyo basement. Ndowooza ye basement eyo. Naye bulamu waliwo kamera ate zipikinga sound. Eh, kuba amaloboozi twagawulidde. Aha, ah, nga bayingira nga party ekwata, drink muti, drink muti, party, party, party after party, ebyana biki biki biki. Kati taata w'abaana ba Juli, abaana bamukubira, bamuga nti, "Owaayi, there's a too much noise in the house, daddy, we cannot rest." Waki bakwera taata waabwe si maama waabwe? Ani, maama we ataliiwo, ndowooza ne bagamba.